Abaana abawala batulika obubina mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda naddala mu kibuga Kampala. Abaana abo b'obuwala obubina bwabwe butulika bwepa najjamu ekituli era ng'abamu ku bo bafiirawo olw'obulumi naddala abo abawala abeetanidde okukola sajari abatali bamativu na mibiri gyabwe. Oli n'agenda mu ddwaliro n'abagamba akabina nnina katono njagala mukakole nga kanene. Oli n'agenda mu ddwaliro n'abagamba nze sirina ips njagala muntekeko ips. Teekako n'ebyo ebikerenda bye mujja mu miraamira buli ddakiika bye mugenda mugula mu bakyala abatabula ebizigo ennaku zino ne babalimbalimba. Kano kateekako ebbina, kano kakola ipsi, kano kakola entumbwe, simanya ggwa matama busita, simanya kola kino simanya kola kiri. Ne batamanya nti nno ebintu ebyo bigenda kubalwaza. Bangi balabikako nga bali mu kupika obubina ne zi vacuums ate ne bavaayo nga tebawonye ekibaviirako ebiwundu okutana munda akabina ne kabwatuka weppu. Yenze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange weeyambisa ekigambo subscribe, kwata ku notification bell nga buli video eno gye nteekayo kutuukako bulungi nnyo. Ate teweerabira commentinga gy'okoma commentinga videos n'eno omuntu omulala gy'akomoziraba ate era naawe gy'okoma okusomesa omuntu omulala. Katugendako mu video ate era tubeere nga tukoma. Abaana abawala batulikira ddala obubina naddala baba bagenda ku sajjale ne bavaayo nga tebannawona. Kankubuulire waliwo omwana muwala atrendinga ssaawa za kakati gwe boogerako simanyi wa mukyala mukulu oba mwana muwala kozi nze obwongo obwange bulina kye bumpereza ate nze nakirabirawo. Waliwo omubiri ogubadde gutrendinga recently buli wamu nga buli omu agamba ani dokita yakoze ku kana akabina. Omukyala yavaayo n'atulaga omubiri omulungi ebbeere mutima gwa mbogo nga lisonze bwe riti ebituttwa kino eri kiri eri n'omubiri nga gushapinga bulungi ate mpulira abantu bakaaba mbu waliwo agenda okufa yafubutuka ku plastic surgery nga tennaggwa. Bitandise okumbuzaabuza ono nze gwe mmanyi nze nga nze gwe mmanyi aludde ng'omubiri gwe guli bwe gute simanyi oba agenda n'akyusa ne bamukwatakwatamu buli ssaawa ne bamukwatamu naye guludde. Naye anyways tulinze yenna gwe bagamba agenda okufa atulika amabina essaawa yonna ate nga kituufu abawala batulikira ddala amabina. Otulika ebbina terinawona olizunza. Abalala bakakukola ebbina olitutte balitaddemu essolo eddene. Naye nga ffe tumulinze yenna ali eyo ng'ogenda kufa lwa plastic surgery. Lwaki muvaayo nga temunnawona? Ebyo nno bye biva eyo mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era ndowooza muwulidde batya abaana abawala gye baluuzingamu obulamu bwabwe oluvannyuma lw'okukozesa ebintu ebitali ku mutindo okuba nga batereeza emibiri gyabwe, oluvannyuma lw'okukopperera ebintu ebingi mu bazungu, oluvannyuma olw'okukozesa ebintu ebyalayisi ennyo okufuna ekyo kye bayaayaanira. Yes, osobola okuba nga weegomba akabina naye nga Katonda teyakakuwa. Njagala obeere ng'omanya nti ekyo Katonda teyakikuwa era okiveeko. Abaagwa amabeere tofuba nnyo kukozesa bintu ntumba olw'okuba oyagala kuyimusa bbeere ogenda kwewa kansa, mugenda kulwala ebirwadde. Abo be mutera okuwulira abatunda ebizigo abajja okwo ne babawogganya nze nkuwa ebizigo n'okyusa ebbeere simanya n'ofuna akabina n'ofuna entumbwe n'okola hips. Abantu abo bonna bafere. Abasawo abasinga mu ggwanga lyaffe erya Uganda bonna abasinga bafere. Naddala abakola ebintu ng'ebyo, abakola simanya bakunuunamu amasavu munda mu lubuto, simanya bakukyusa omutima ne bakuteekamu kino, simanya abantu bonna abasinga bafere. Era nga waliyo amalwaliro agali recognized nga nag'abazungu mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda agakola surgeries bwe zityo. Kati nga tonnaba kupapa kugenda simanya ngenze wa Mama Lususu, simanya ngenze wa Lita Katana, simanya ngenze wa Sheri Matovu, sooka weebuuze omuntu oyo akuyita ofune ebintu ebyo gye tabyagala. Era sooka weebuuze ebintu ebyo birina bulabe ki eri obulamu bwange. Bwe ndikeera ku makya ne mbivako nga sikyasobola kubikozesa ki ekigenda okutuukawo. Ye bwe nkeera ku makya ne mbimira
kiki ekituukawo mu mubiri gwange tomira bumizi. Ojja genda omira eddagala lisiikuule ekirwadde ky'olina munda bulijjo ky'otamanyi ogwe ku ngiri. Otandike okuvunda ng'okyassa. Otandike okuvundira w'otudde. Otandike okuvunda amagulu. Ovunde buli wantu wonna eddagala we lyali likutte oba we lyali litudde. Kyova olaba tubeegendereza mu abaana abawala mukomye ebintu by'okwegombagomba. Abo abayimbi ba Nicki Minaj be mulaba titeyalina kabina n'ateekako akabina si yatuukiridde akabina ka plasitiiki. Essaawa zonna hips zigwa baziteeka ne zigenda wansi mu bisambi. Essaawa yonna ogenda ku kaddiwa omubiri gutandika okuyiikayiika. It's better wooba owulira nti oyagala okubaako ekintu ky'okyusa, tandika exercises. Zikufaaminga omubiri. Tandika okudduka. Otuuya ne mw'osala amasavu g'otayagala mu mubiri. Ozimbe obutafaali obumu mu mubiri gwo. Kozesa ebintu ebituufu, mudde ku bintu ebyaffe ebitonde ebya bulijjo. Mulekere nga wogenda mu ddwaliro nti banguze kino banguze kiri. Ebintu by'osobola obyefunira ng'okozesa obutonde. Mwetanire nnyo okunywa ku bigagi. Mwetanire nnyo okunywa ku njuba y'amagi. Mwetanire nnyo okulya ku doodo. Mulye ku nakati. Lya ku bugga. Lya ku ssunsa. Lya ku ovacado. Lya ebintu eby'enjawulo. Nywa ku miyembe. Nywa ku butunda. Nywa ku mapeera. Nywa ku bitafeeri n'okukirya okiri n'ensigo ozikaze ozikubemu ensaano obeere ng'ozinywera ku caayi. Ebyo byonna bigenda kukuyamba. Ovacado ensigo esobola okukuyamba ku bintu ebirala bingi nnyo. Bano banjagala kukuza nviiri. Tolina nsonga lwaki ogula asidi okumuteeka mu mutwe nti olw'okuba oli akugambye ezize yazikuliza mu ddakiika emu ng'osobola okwekolera ebintu ebyo. Rosemary waali mukwate omufumbe omuggyemu ago amazzi otandike ng'ogganaaba mu mutwe. Obutungulu mwekuli. Kozesa obutungulu osobole okukuza enviiri. Cloves weeziri. Mulekere ngaawo okwegomba oba si kyo mugenda kufa. Mugenda kufuna ebizibu. Bino bituuka nnyo ku baana abawala. Naddala bano eno okozesa jale ovuddeyo towonye otandise okwepatika obupale ogenze musana gukwosezza otuuyanye ebiwundu bisitudde bacterias ezo zitandise okulya. Awo we bakozesa jale okukakana ng'otandise okuvunda okukakana akabina kaabikidde mu bantu kakano otandise okuvaamu envunyo. So mbasaba n'obwegendereza baganda bange nga tonnaba kukola kintu kyonna naddala nga kikwatagana ku mubiri. Sooka otwale obudde osome okinoonyerezeeko omanye ogenda kifunamu otya ogenda kifiirwa otya kuba kijja kukuluma nnyo oba kiba kya buswavu nnyo igwe okufiirwa ssente ate n'ofiirwa n'obulamu. Ate nga waneeno obadde okyasobola okubeera omulamu nga bw'ogumiikirizaako okukozesa ebintu ebituufu. Nze Sheila Adita, twesange mu comment section.